Gwe. Kyagulanyi, abakyala baagala gwe. Kyagulanyi, abasajja baagala gwe. Abakadde baagala gwe. Kyagala nyina, ebimama byagala gwe. Abajasi baagala gwe mu nkukutu. Kyagulanyi n'abagagga baagala gwe mu nkukutu. Abasoga n'Abaganda, byonna byonna munaabiyimba mu nkakase. Akayimba naakabalekera muyimbe Kyagulanyi Ssentamu eno etaliggwawo. People power! Power! Ne bwotajja na manifesto, jangu na kadi ya NUP, kaba kakogereko eri gavumenti. Ekirala ogambe mbu gwova Bukomansimbi, omulala ava janguwako okuba ate amagye. Wanika kadi, ogenda kwesibawa. Kadi ino Lord Kansala. Lord Kansala ajja, bamuyita Victor Kamenyo, eyatta ente nga nsunansune. Ajja Katongole Deriki, wemulabira erinnya eryo noba mu nkofiira myufu, wemulabira enkofiira emyufu. Sebo, nange akwogerera, nange ndi mu kibiina mwofa, olowooza oliyo wekka. Ogenda bwano Nsambya Central, mutulabiranga ddala mukulu Senoga, kansala ero titiri ajja. Ate ekirala azze okubatereeza. People power, our power. Maliriza ensonga. Ojja Era musembye. Omusembye agende mu ntebe. Olinze kulayira, olinze kulayira. Ono wemakindye wano ekansa. Ate ekirala, mu abakyala mbagala nnyo ku lusegere. Eno haki mugifeeko, mugironderanga ddala Makindye. Nkwagaliza, mashallah, nkwagaliza. Ayina Embabazi Juliet. Ayina Embabazi Kyebando. Salusalo. Amagye g'okutaka gagamba ogenda kulya, okkiriza ogaane. People power. Njagala nkutereko nakano akabaani wamma. Inna lillahi wa inna ilaihi. Nedda, njagaliza bali baliko, bali abaliko, mbagaliza inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwe nkagaliza ekintu eki, entebe ogifuge woli gikoba ogiwe mwanyoko onogiwazi. Nkwagaliza entebe ennungi. Amanya gange bampita Generali Kabako okuva mu UNU, NUP, abamu gye bamenyi nga NAP, ate nga ndi People Power mu kisinde, ate nga ndi general mu kuyimba. Sisaaga suuliriza mateeka, mpuliriza music wange. Saagala nakuwulira mateeka, mpuliriza ndongo yange. Siba stage otegeere ekiddako. Eh? Ah, nze ndeeta Bobi Wine nga president, kuba ekyo entebe gye nali, ate gye nali ne baŋŋa president ajja. Makindye 1A kansala. Ekirala, we mundaba ab'e Butambala eyo nga mpitayita nga RDC, temutya. Ndi awo. Kabako, Kabako, olina kano akantu keweyimba mu saabisuubira. Era saabisuubira. We mundaba ab'e Butambala nga mpitayita eyo nga RDC, eh? Nga mulaba emmotoka zingoberera speed speed nga sikyayimirira, temunyiiga. Mumanya nkola mirimu gya gavumenti. Ndi muntu wa NAP, ndi muntu wa People Power, ate ekirala ndi mu kisinde kino ekiriko. Eh, Watugambye gwateekako emikono buli ayitako. N'ekirala, mu bwangu obwekirala, buli kisa agenda kugenda mu pulogulaamu zange ez'okwesimbawo, ogirawo wano noyogera amannya go, kuba nolanya nti ndi musajja Muganda, nogamba boti wammanga amanya gange nze Yusufu Sennabulya, nzaalibwa Ntolomwe Butambala, nva mu ssiga lya Nakyejwe ekiri Butambala. Ndi muzukulu wa Yusufu Sennabulya, Ntolomwe Butambala, nva mu ssiga lya. Mbagaliza obulamu obulungi, mbagaliza okweyagalira mu ddembe eddungi, mbagaliza ne mu gavumenti eno okweyagala obulungi kuba Emyezi 6 gye tubuzaako. Ah, myezi 4 nno, bintu bino bino byonna mundabeko ab'emigisha. Kano ke bayita NAP. Kano ke bayita NAP. Eno full attire ya NAP. Gambye omukolo gwateekeddwawo nga tulina okuba wano. Abasinga tubaddeyo nga ba silent majority, era abasinga babadde bakimanyi. Just ofuna kaadi, tuvuddeyo okulaga ku nsi nti kati we are freedom fighter. Tulwanirira bazzukulu baffe, bajjajja baffe, bamanya bawala baffe n'abaana abato abaliddawo. Kyekyo mbaddeyo okufa. Abantu abamu bwe balaba comedian, oba babeera ayogera, babitwala ng'ebyokuseka. okukakasa tekisuubira nti nno kino tekikuwa obuzibu okukakasa abantu omulundi guno bajja kitegeera kubanga olaba gavumenti evayo nekwata bizonto ate ng'otegedde bizonto kati wekwata bizonto buzonto obutonafu tuba tutabuka abayimbi bonna nabannakatemba baaliwo okuva dda mu gavumenti z'abadikiteeta ezasooka ez'abamiini era babasiba aba bakola buli kimu kuba teri kaloolo kato tebakulimba mbu waliyo akaloolo akato buli kaloolo kaba kakulu era kaluma ekyokuba bakomedia tikitegeeza tetutegeera tetulina kwogera ku biruma ggwanga oba tetulina kugulisa njiri akitegeera akitegeera takitegeera takira kireke mu linnya lya Yesu. Ekibiina kyendimu nze ndi mu NUP, sirina kibiina kyonna kirala kyendimu. Ebyo ŋŋamba sibitegeera. Nze kalifoomu we nagendera n'endoopa omusango nga uma eri ludda wa. Gavumenti ebyo ebyoluyimba olwange olugamba nti olwansibiza nti Nantabotaba lweyekwasizza nti Nantabotaba naye ojja kussa omwana waffe bamukuba abayimba nti kati nsonga ki egamba nti nakoze bubi okusikubuulirira okukusomesa erinnya Nantaba. Gavumenti ani yagiragira okuyingira mu bika by'Abaganda nevunaana erinnya erya Nantaba mu kika ky'Abaganda yo nemanya gwe mba ndiyimbidde. Ani oyo mu Buganda atumwa erinnya erimu erinnya erimu tumanyi nti lya musu ate n'emisu nagyo gyakyuka mulimu emmangala mulimu emisu emirala kitegeera si lya muntu omu. N'olwekyo tusaba gavumenti oba eyagala tufunamu ssente tujja ziwa singa ebe tututte ng'ekikulu netujjako egyo emisolo emibi netuteekako gye tweteesereza era netongoza etteeka lya copyright neriba nga likola netuba nga tufunamu. Nange bwe mba nfuna siraba nsonga enganda kukuwa kuba mba nfuna kyekituufu naye tetufuna abaagala kutukamula bukamuzi. Mwana ebintu bino mubiggyemu ebyobufuzi, mubiggyemu ebyobufuzi kuba ffe tuyimba nnyimba zaffe ate mulina okukimanya nti gwe ne waba pulezidenti asobola si kumuyisa mu maaso ne waba pulezidenti asobola okwogera ekintu eggwanga lyonna ne litakimanya nekimala omwaka nekiggwako nga abamu tebakitegedde. Naye nze nenyimba oluyimba olwo lumu lwokka ensi yonna n'abaana n'abazzukulu ne balusanga. N'olwekyo nze nsaba gavumenti etutwalira bulungi kubanga tuli bangi ate n'emigigi emito gijja. Ekyomukisa omulungi n'abatukulusa abatubonyabonya batandise otubonyabonya nabo abaana baabwe nabo era bayimba n'abeewaabwe nabo era bayimba. Tojja kugaana kuyimba kiri kitone. Omuntu bw'omugaana okuyimba kitegeeza oba omugaanyi n'okufuuwa. Otegedde akantu ako. Yenze Chris Jones, Fresh Mayor Luwel Soja. Mbuli akabonero mambuli akabonero mambuli akabonero mambuli tikinga ambulera tikinga ambulera na Uganda na Uganda wabuda tikinga ambulera ambulera tikinga na Uganda tikinga ambulera ulira n'abaleetedde akayimba ako kwagala kakasa Muzeeyi Museveni n'amagye ge ne ttiimu ye kati twetongodde. Luli tubadde tuyugayuga nga tetumanyi wetugwa n'aleeta ne basajja be gundi mwamulaba ono Ssebaggala Ssebo naye najja ng'ayambadde enkofiira. Twabategedde akabonero ambulera twagifunye. Bannayuganda tukubiriza Kapicholwa, Kabongo, Adjumani, Gulu, Sudani mwenna tubakola Bannayuganda. Ambulera buli w'ogira bakola ki? Kyagulanyi Ssentamu kola ki? Dokita wuliriza akantu kano. Waliwo abantu betumanyi bulungi nti abo tasobola kubeera sayidi eno n'ebigambo by'anayogera n'ebyabadde akola. Atubamanyi. Naye essaawa zino bavuddeyo bagamba beerimbise mu bantu baffe eyo nti nze ndi wa People Power nga ne struggle zennyini tebabaddeewo. Twagala olina kujja na kaadi bakansala bantu tubaleeta. Muzeeyi Museveni yali yatuzizikamu bakazi be. Tuleeta baffe bakinde lwafu Nze Elizabeth Nakato nange nzize okununula ensi eno. Yes, waliwo n'ekirala ekigenda mu maaso. Parties ez'enjawulo zezitagenda kumentioninga opposition parties balabye nti NUP erese amaanyi ne baddira bakandidates baabwe bajje eno bafune kaadi zeezo bazituulire. So ekyo ekintu tukirabye era tugenda kirwanirira. Waliwo abantu aba opposition abajja okujja bafune kaadi za NUP ate bagende mu parties endala babawe kaadi zeezo. Mutuuka ku ballot paper nga NUP tekuliika candidate n'omu. Ekintu ekyo mukitunuulire. Tubamanyi. Mbawadde example ne mbagamba Ssebaggala yajja twamulaba. Yes. N'abalala Tubamanyi ate bonna tubabalukaminga naye bamafiya munda tubalaba era bamafiya mwenna mwebereremu mwebereremu. Omulundi gwaffe. Owaayo omukulu, amannya go? Amannya nze Bukenya Herbert, mukozi agakola sente nze VJ Twawulirako mbu waliwo akasente k'aba VJ akawulira awo, gwe wakalya gwe wakajjayo? Akasente k'aba VJ byempulira mu ŋŋambo nti ezaava mu NRM. NRM tetuwanga ku VJ na sente. NRM twagikolera emyaka 9 n'etatusasula, era mu butatusasula bwaffe nga nze omuntu nga nze VJ Moon nasala eddiiro. NRM sikyagyetaaga olw'ensonga nti bakozesa ne batasasula, babbi, buli kimu kyonna kyonna kiri waabwe. Kakati nze nasala ndi wa People Power, seetaaga NRM, sikyagyetaaga era sigyetaagira ddala. Tokyagyetaaga lwakuba akasente kaganirayo oba? No, kino ka kyetuliko si kya ssente, kiri mu bwegassi bw'abavubuka ne regimu eno empya okusobola okweddiza obuyinza bwaffe, kubanga NRM bbanga ddene wetambuliza mu kizikiza nga batugulirira olw'essente. Kati saawa kino is not all about money, kati saawa yakwegatta ku Robert Kyagulanyi Ssentamu okusobola okukyusa eggwanga lino. So ne ku lwa bannange bonna bonna ba VJ abogerera firimu, ba artist bannange bonna bonna basaba mutwegatteko, kubanga yeno generation empya. Regimu ya Bosco kiganye, kati ddiru yayiise era twakonfaminze nti kyaganye, tekyaddamu kusituka, kyo kigenze. Tuli ku tiimu revolutionary. Twawulidde nti waliwo obubaka obukutiisatiisa nga Yes. obubaka obwo bugenda Yes, abasajja bano bo kyetwategedde nti bali everywhere, bali muffe, batuyingiramu, batucompromisinga, naye ffe tuli bagumu. Bantiisatiisizza olunaku olwejja, amasannyalaze gavuddeko e Kasubi ewaffe, tetulina masimu, amasimu tegaliiko muliro, amagye ne gajja ne gasalako ekikomera. Saawa mmeka ezo? Saawa zabadde 3 ez'ekiro banonedde, bazze ne bakola obuvuyo, basikaali ne babagobawo ku mulyango, bayingidde munda ne batansangamu. Ekikola mazima ekitobulera ddala amateeka, ne basamba busambi luggi ne bayingira mu nnyumba. Kya mukisa mulungi nti nabadde mbuusiddwako nga basalako busazi ekikomera, nange ne neetegula ng'era okwebereramu kw'abavubuka okusobola okulabika nti olwaleero ndi wano nkyayogera. Ekitegeeza wakati basanzeeyo mukazi oba mwana? No, basanzeeyo muto wange, basanzeeyo muto wange, ye bamukasusa eri ne bayingira. Bo ekigendererwa kyazze kyakujja mu nju kusikayo nze, naye tebansanzeemu. Tewali kye baatutte oba kompyuta oba kyoba? Tebalina kye baatutte kyonna kyonna, naye bamaze nga beetodde ekikomera okumala essaawa ewera ennamba, nga balowooza nti nja kujja mbagwemu, naye newaka kati awo navuddewo sikyasobola kubeerawo. Kati bubaka ki bwe baleseewo? Ki ekikunyo, lwaki ensonga bakunoonya? No, bo bazze basamba busambi geeti, bagambye abeera wano nti wano wabeera, ne bajja ne bayisaamu omukono ne baggulawo paka munda mu geeti ne bansanzeewo. Ekigendererwa banoonya olw'obutambi olw'amaloboozi g'enfulumya, naye nga amaloboozi g'enfulumya mbeera njogera mazima, njogera mazima nti gavumenti eno yababbi bubbi, ekyo kyo sikirumamu. Ekirala gavumenti tukooye nnyo, tutiisatiisa, otutiisatiisa, ekyo kyo nkikooye. Bankubira amasimu, bajje no bonna bonna bankubira amasimu, nze mbagamba naye mukuba amasimu agenkana gatya, tusigala ku ttiimu nkyukakyuka, Bobi Wine, ttiimu Kyagulanyi Ssentamu. Basanyufu kuvaayo ne bagamba nti naffe tugenda kubyekwatira kwebereramu, nabo bateeka ettaffaali ku nsonga egamba nti efuga erireeta bino nti wewaawo oyinza okuba toli munnabyabufuzi, naye gavumenti bwebanga etuvuga bubi, naawe omuntu sekinoomu wooli, kobe businessman, kobe wa muyimbi naki naki, ojja kutulugunyizibwa, ojja kunyigirizibwa. Era abayimbi bavuddeyo ne basalawo ne bagamba nti kati ffe twagala tambula ne twagala tambula ne NUP, kubanga okusookera ddala nga tannafuuka muyimbi asooka kubeera munnayuganda, ate basajja n'abakazi bakulu batuuse okulonda, so nabo beesalirawo ne bagamba nti wano we wali omulamwa era we balungi. Ekitegeeza nabo bagenda lemerako nga namwe mwalemeddeko ne colour ya red, wadde esi yagiremedde, yabagambye mulina okugyesonyiwa mwe nga aba People Power. Colour ya red, ssemateeka yaffe ng'ekibiina NUP kirambika bulungi nti colors tulina ssatu ng'ekibiina: tulina red, tulina white ne navy blue. Zonna ezo colour tuzikozesa. Ssemateeka yaffe, akakiiko k'ebyokulonda kagirina era Kagikubamu stamp kubanga ekakubiriza ebibiina by'obufuzi. So ekibiina kibaddewo nga zino colour mweziri, lwaki bakyogerako kano? But anyway, nti ffe tekitukola, tutambulira mu mateeka, nti colour zaffe zino semateeka yaffe mweziri, era bwe tubwe tuzikozesa. UPC bwosoma semateeka yaabwe, erina colour ssatu: balina red, balina blue ne black, era zonna bazikozesa. Tonawulira FDC ngegamba lwaki mukozesa colour yaffe ya blue, kubanga kimwe kiri mu semateeka yaabwe. NRM erina colour eya yellow n'eya blue, by the way bagiyinamu. FDC tenavayo negamba nti aa kati lwaki tugumba naki. So bannaffe aba UPC tubagamba bakakkani, zino colour zetukozesa ziri mu semateeka yaffe, ate tekiriiwo nti oli ayinza okuvaayo n'agamba nti kati eno colour yange ngipatentinze ng'omuzungu bwakigamba. Colour ze ziriwo, fena tuzikozesa bwe tutyo. So ffe tulina red, white ne navy blue, aba UPC balina red, black ne blue. So colour zino tugenda sigala nga tuzikozesa kubanga tumanya amateeka gonna. Twogere ku counties, constituencies ezatondeddwawo. Essaawa zino ng'ababaka beeyongedde. Ah, tulina kati 523. That means ne sente zigenda kweyongerako nti